amaanyi mu butamasanyalaze nkolanga general secretary ku Uganda Musicians Association. Uganda Musicians Association ekibiina ekyatandikibwawo bakulu baffe okusobola okuba nti baleeta abayimbi ne bakuŋŋaana wamu babeere n'eddoboozi limu basobole okutuusa ensonga yaabwe eri very organized ate ng'eddoboozi lirimu kitegeeza eddoboozi erimu liwulibwa okusinga amangi. Uganda Musicians Association sookera ddala okwebaza Silver Kyangulanyi Council, Dr. Jose Chameleon, nebaza Papa Misa Semakula, Julius Swans Avenue, Madame Juliana Kanyomozi, Ruchi, bebamu kubaliwo ng'abantu abatandika Uganda Musicians Association. Uganda Musicians Association is not a limited company. Association yaffe abayimbi nze ndi wakuma nawe oli wakuma n'oli wakuma as long as oli muyimbi okwata ku microphone. Nebazanye Jonosale nze mweyitira good listener. Jonosale is the kind of person gotuukirira nakuwelkaminga mbeera yonna gy'ogiddemu. Abayimbi tubadde tugendayo nnyo naye nga buli omu agendayo mu kapasite ye neera ne uma yagendayo esobole okumweyanjulira nti eno association etwala abayimbi kino kigenda yali abayimbi mwenna. Uma si ya muntu, uma kibiina kyaffe ng'abayimbi era mwetwagala tukuŋŋaanire yenna yenna abadde tannayingira uma yesaawa oyingire kubanga Jenosale atuyambyeko nnyo okutukuŋŋaanya n'okutukumaakuma. He's like a father to the music industry. Nsaba nnyo mukubire Jenosale obugalo. Atwaniriza mu mbeera yonna yonna gye tulimu naye abayimbi n'abalala bonna creative industry, this is the time twegatte. Gavumenti eyagala otuyamba but we are scattered. Batunoonya tebatulaba. So wabawo structures, structure of producers, structure of dancers, of musicians. It's high time. Mujje twegatte tubeere omuntu omu. If we are one person, we can speak at a go ne batuwulira. Government eri ready to help us. Eri ready otukwatirako. Eri ready to pamper us. Eri ready to stand with us as long as we are a team. Abayimbi mwena gye muli buli omu anonye we yeekwata. If it is radio, look for the media fraternity. If you're a musician, look for the musicians fraternity. If you're a producer, look for the PAO fraternity ey'aba producers. Government enonya wetuyambira naye nga tuli very organized. So uma tugezezaako nnyo okulaba nti tukuŋŋaanya abayimbi bonna gye bali basobole otuwulira. Kuba yo government egamba it is in the right position to help us, but we are scattered. Temanyi ntuukire kwani ngendewa. But then right now, I'm very happy WUMA has been established. Nebaza Microfinance Support Center, twagera ne tugisaba sponsorship. Esobola tuyambako tutambule eggwanga lyonna tunoonye bannaffe. Kuba ffe ngaffe ababadde wano e Kampala tubadde tumanyi we are the only musicians. Abayimbi bangi eggwanga lyonna. So we have managed to cover over 14 districts. Nsaba mukikubireko ekyo mu ngalo. Thank you very much. Era nsaba mukubireko Microfinance mu ngalo ng'abayimbi kuba tuyambye okuŋŋaanya bannaffe ne tubalaba. Ate Microfinance Support Center eri ready to work with the music fraternity through your support. Ate natuwa ye facilitating everything and it is ready to facilitate. Tuyina sako ya uma, please come we work together in the circle. The government is ready to work with us. Microfinance is already on board. Thank you very much. Together we can ask for you're not afraid to say that. Abasajja baatubanga ebisaawe alina akayimba akaagala nnyo kagamba nti teribaddogo okulabika obulungi y'okubasajja bakoolonyomya yakubako kifuba obwomu ng'alanze lodi fred sebata ne kati bw'okimuwa akikuba n'akiteekawo n'okimuwa ekisaawe akikola akikuba kwenyimba weeziri kale genda maaso. Mwami Dadi Mugulaatwa sikulabireko
seba ali wali emwana sebo nyebaleko obulamu bulungi omukyala Halima Namakula naye talutumidde mwana mama wa Ekon ebintu ebyo asane muwala we mulengedde wali muwala waliwa Rechoke weawo the gorgeous omwana oyo ayogera olusuku ekisinga obukulu alabika bulungi Prince Nick genda kusaba mukulu edise bagenze ngane mama wabali no, you should compliment walingawo kampuni ezaali zikola music ekyo kyaliwo naye kyavudde katunondoza myaka 10 kiba tekikyaliwo era nessubi lyakyo okubaawo kiriiko abayimbi bwe baba bakyali mu biseera byabwe bempita prime ng'akutta akati asobola okukola konsati nafuna ssente asobola okutunda nga bwe twogedde ennyimba ziri nafuna ssente naye ate bw'avaawo nga prime yeeweddeyo oba katakyakuba hiti oba katakyakwata kati awo n'atandika mpolampola okwavuwala naye ng'ate ebintu byeyakola weebiri bikyaliwo bikyakola ki bikyagenda mu maaso nga bikyasobola bulungi nnyo okumufunira ssente amawanga agaakula ekyo gaakikolako dda tobola wati nno waliwo abasajja bafuna okufa nakakati ne batugamba nti Kasukkedde yafa ate akoze ssente nnyingi nnyo ezisinga n'ebiseera byali ng'akyali muki akyali mulamu mu Uganda tekibaddeeko kakati leero giweze emyaka 4 Kasukkedde nga General Salim Saleh asinkana abayimbi okusooka bali kakatongo kamu n'abawe katala eryokuba ennyimba ezibulirira abantu ndowooza ku byokulima awo ng'atandise okurealizinga nti nno music is a driver of economic and social transformation. Kakati ne bwe yakola ekyo abantu bangi bagenze bamutuukirira njala okumwebaza tanaba kutuuka naye yenali wano General Salim Saleh tumwebaza olw'ekyo ekyo bwe kimala okubaawo nga bweri enkola yaffe omanye abayimbi tulina ke twafuna olabayo wekagudde fena tunawo gyetukola ki gyetukwera kakati bwe yakola ekyo tugenzeeyo kyo kyobatokoza ti bagende kukulu bagende kulu sebo kyekyo kibatwayo ba bagenze kabannaku bagenze ne bakaaba ennaku nawulira nga nekimutuuse ku ki ku mutima kakati kyava yeebuuza nti omuntu akoze atya okuyamba abantu bano n'atunula n'akwata abasajja abagezi omulimu muganda wange Ragadi muganda wange Kalye n'abala grupu eryawo n'emuyambako okutegeera obuzibu bwa industry yaffe kati mu bimu ku bizibu bye baamubuulira kyekino Ugatunes kyejja okukola kyengenda okwanjula kwe kuba nti nno omuntu bw'akola emirimu gye ate bw'abawo omukiba kyokubanga yalibadde akyagenda maaso gifunamu waliwo abalamunna nga bakyenyumirizaamu bo ne basigala nga bafunamu ye ng'afa muki bwavu kati Ugatunes kampani eri 100% Ugandan y'Abannayuganda naye ng'ekola buli kimu ekyetaagisa bino ebigambo simanyi mu Luganda mujja kunyambako okudistributinga n'okupublishinga music okubunyisa n'okufulumya ennyimba naye nga focus yaffe n'okubadde tuli 360 awo focus egenda kuba digital distribution tugenda gezaako okulaba kyobola kino wano waliwo ebitongole bingi waliwo UPRIS etekukubanga weeri waliwo WUMA waliwo bwendabye Bodyguard Association waliwo UPRIS buli muntu yonna akwanaganya ku kya music eno Ugatunes egenda muleeta wamu kiringa platform fena tugenda okwegatira okusolvinga issue oba okusolvinga ensonga ezigenda tuyamba kino bannabitone abayiiya bw'abanga prime ye eweddeko ebintu bye ebiri due to them bisigala bakyabifunamu. Okay, so kolindeko so ati umanyi njagala tuve ku why what when kati tu answeringa lwaki tuli wano mulese Ugatunes gye mulowooza nti egenda kusolvinga ebizibu by'abayimbi si bwe kiri tugende mu maaso kakati abantu ab'enjawulo bakola kinene nnyo oluyimba lw'omuntu okubeerawo n'okusigala nga lukyagenda mu maaso
ab'enjawulo abamu tebateekebwamu ekitiibwa for example ng'abawandiisi nti just recently ndoza Rupam Awards bwe twatandika okussa ekitiibwa mu bawandiisi b'ennyimba naye ng'ate bakulu nnyo bawandiika oluyimba producer bantu bangi abaletera omuyimbi okukola tune weewaawo ne vidiyo bwe n'okinyumirwa nga bwekola kibweyi mu process eyo buli omu kwabo alina ekirijju to them alina kyalina okukola ki okufunamu kati Yugatuni kyokola ffenna egenda tuleeta ku ttebo era twatandise okusinkana abantu ab'enjawulo ba producers ba writers kati ekifeesa wano leero kwe kujaguza giri emyaka ena egyazaala kino n'okubanjulira Yugatunes nekyegenda okukola mutwena ebirowoozo byammwe mu maaso awo babitabyawalaka n'ebirowoozo byammwe tumaze okubifuna tujja kukola mega launch okugati business etandise okutambula. Okay, so eno initiative ya Genosale initiative ewagiddwa Genosale ng'awagira abayimbi abaagera ne bamukuba ennaku yaabwe giri gye nkunyonyoddeko olw'ebizibu byetwala mu music industry. Abayimbi baakaaba. Exactly, okitegeera bakyakaaba ate mu covid tokirabye ne mu covid tokirabye kiyitiridde kati so ne mudevelopinga concept eya Yugatunes egenda kukola etya? Yugatunes egenda kukola emirimu labels ezavawo nga bakasuubukira balusiini ba exizone gyebakolanga tujja kuba tusobola okuyisibasola omuyimbi ne tugula alubamu ye ekyo kimu. Ekyokubiri tugenda gezaako si kugezaako tugenda okukwanaganya na buli distribution company eri mu nsi eri possible okutuukako zonna iTunes, Spotify, byonna bimumanyi twagala ng'olujja ku Yugatunes nga we open it to all the distribution globally. Nagenda wala njala kubuuza kwa Abdulmulaasi mulabye nenzijukira story ya waddiivu nga Abdulmulaasi no naawe togenda kikazi wakipamba naye baanakwe temutudde wazi Abdulmulaasi mubira ku bantu mubire ku bantu ye Rasta Smart nanyini farm manager eneggwanga kati genda mu maaso. Prince Nick ngenda kusaba olw'okuba nti tuli ku mpewo tulina n'abantu abali wano tubeere nga buli kye twogerako bear in mind nti tulina audiences za mirundi ebiri. Njagala kusooka kubuuza ekisooka ani nannyini Yugatunes kuba kampany ebeera ne badirectors lwaki ekibuuza olumu omuntu nga munnabitono kyabuntu omuntu ayagala nnyo amanye ani gwakolagana naye. Dembe FM radio eri owned by Nation Media Group. Nation Media Group is owned by the Aga Khan. Era omuntu agenda okujja okukolagana n'eddembe abeera amanyi. So Yugatunes yani webalanywe ddala kansabe kanso waffe akuddemu kanso yaliwa kanso nga mu Nigeria Oluganda alumanyi olumanyi kanso Oluganda lumanyi sebo amanyako gwandisi amanya nze kanso Anani Mutabazi tusanyusa okulaba ssebo nange sebo basa obuuze sebo aba mufaamu ki? nva mufaamu gye bayita Macford Advocates. Macford Advocates. Macford esangibwa ku Lodell Towers ku Lodell Road plot 1 6th floor. Macford bazungu tulina affiliation n'abazungu. edda waliwo kye bayitanga kasiwukira nga distributor nga hardware kati olwaleero ekintu kyonna tewali dduuka lyozagenda n'okulamu music. Ekintu kyewagala olwaleero nti Yugatunes ozze ku ofiisi obagambe tebannainaakalubamu yange njagala mu promoting abantu bantegeere. Abayimbi bangi nnyo mu Uganda bayinza okugenda mu studio ne bakola oluyimba naye ekiddako takimanyi. Ekiddako kya kusasula radio ne TV ate gye bagenda okubirawo emirimu gye. Kati Yugatunes ejja bweti twagala tukuyambe alubamu yo bweba eneetunda kyova olaba nti kasiwukira agamba nga kasooke tuwulire alubamu yo bweba etunda tugiteekeyo bweba tetunda gendako ewa Eke bweba tetambule gendako ewa Afro. Kakati nomanya nti Brian XYZ atunda gospel music
kakati alubamu yo webange nekola okuyamba abayimbi abasinga bonna mu Uganda ekya YouTube tamanyi nakutandika kyamanyi nti ogenda mu studio ne bakubira oluyimba asitamala okukubira oluyimba n'olutwala ku radio ne balukuba olukuba economic value y'oluyimba erina kuva mu muntu eyewadde okukola business omuntu eyewadde okukola business yona agamba nti oluyimba lwo lulungi tuyiye engeri gyetugenda dutundamu looza osendi tuli kulayina etuufu nsaba nambike bwenti kubanga abantu bana bonna bogamba abayimbi abapya tebalaba badistributa gapu ebaddewo kati abantu bano bagenda kudda nga abatuyamba ffe bannabitone okutambuza enyimba zaffe kubanga agabogane nti bwe mala otuyiya mu studio simalya gye neeyongera kusobola kulutunda kufunamu wabula nga bwogambye olina gapu eyalingawo nga mugendewo bwenikasiwukira asooka nagamba nti kandu asooke nunira walo naatunda kyemulabamu bwabanga mpadde musasimayo banakiryamu kine bwe nabeera nga oluyimba lwange si lulungi nnyo nsobola olutwala ewe nalugula nabwe basobola okumanya babeera bamanyi kyabadde nnyonnyola simanyi olwo kati kitegerekeka eri abantu. Okay. Let me rephrase my question. Yuga Tunes getting involved in production y'oluyimba eyinza okuyambako naye oyinza okujja ne already done work. Njagala kuwulira ensendi obuzibu bwe tulinawo ng'abayimbi ffenna mukyala Joaneta yali atunzeeko ku luyimba amanyi kosti y'oluyimba amanyi kosti ya studio amanyi bw'olina okufuna mu music wo. Waliwo omwana oli eyayimbye oluyimba nti abakyala bakabasajja bakola ki banyuma ye yakubye oluyimba lwe lugenda kunyuma naye tamanyi kiddako ekyazzeeko kiikino abagezi balutadde dda ku YouTube abagezi balutadde dda ku rediyo ye akyewaana ku bantu kugamba nti wakubye akayimba tunagenda okumala emyezi 3 ng'akayimba tekakyakola ate nga naye talina noza tutegeragana kyetaaga omuntu agambe nti Yugatuni kyegenda okuyamba lwaki olabawo nti waliwo n'aba studio Yugatuni sayinize eddiiro n'abantu abalina studio nti omuntu agenda okuyingira mu studio ng'awulira ekintu ekibukako okuyimba kizze naye nga tamanyi gyagenda kutunda obanga omulimi alima mu nnimiro nga tomanyi gyogenda kutunda kati Yugatuni nejjanga edduuka olwaleero bannaye abantu abakola mu music si be bafuna mu music olw'ensonga nti waliwo bali basijja kwogera mannya g'abantu badijja bobola bababeera ku YouTube yalinda kipya n'ateekayo bw'ateekayo n'afuna kati Yugatuni egambe ffe katufuuke eggoolo bwegamba nti okoza oluyimba lwo oyagala kujja entesitaganya ebeera between you the singer and Yugatuni ogamba nti nakoze albamu yange njagala munyambe banendoza tutegeeragana bulungi kakati mukulu Sendi kyekyo kyenabalinnyira process nti bw'oleeta oluyimba lwo ffe tumanyi nga Yugatuni the different people abali involved in song making okuva nga baluyiyiza paka oluvuga hit abo ne batandika olukonsuminga kati mbadde njala kukuyitiramu nti bw'oleeta omuyimbi bwajja ako tugenda kukola tyanga Yugatuni kimbadde explaininga nga tokyagala ne muganda wange atyanguyiza we are streamlining the music distribution and the royalties ategeere bulungi kwekyo kasita Sindi anaaleeta oluyimba ngaga nti njagala sente bayitabe kansogetegere kino mugula luyimba mugula album yonna so nebebeeta Sindi naye ejala kukontita ekintu bwekityo njakirevere Yugatuni is a business ekyo kuhagira ne babo yomayi we are a business and we have come to make money not charity twemwajagenda mu studio akolekole ebintu ate kuyibatikabadde ninyonyola kino songwriter producer omulimu gwabwe balina okukola so that when the time comes to Yugatuni oli sure togenda tuwanidde okuba mulimba tutwalwane tubeyanguza n'okujja mu bwangu wadde nga obubaka bazze twabadde bwakakubirira olowooza bwaoganatyazava yes naye twebaza nti ati simugezezaako okujja mu bwangu obwekitalo bwetwagezezaako okayita loki eno yazze infact twali twajongezaayo okwema mu maaso awo naye ne tujjukira olugendo lwe tuyiseemu okutambuza industry ya music eno
netugamba no bwe tuba tulinawo akalinawo abasobola okukwasaganya ekitukwasaganya omukolo guno tukiteeko ku lunaku lwerumu olumwakinga emyaka 4 egy'olugendo lugero lubadde mu myaka 4 mabega bateeza 2017 lunaku 1 May bannabitone abamu batuukirira Jerusalem ndowooza abamubamukazaako chief listener ne bamugamba ebizibu music industry byeyali erina abasobola abaali bakadookamu nga balaba nti otunuulira embeera yakadookamu ebiseera bino mu generation gyetulimu kati nti kadookamu yalinganga afeezinga out nga music ono ali abani afuuse ekitiisa obeera afuuse threat gyeyuli kadookamu nebamugamba muzeeyi kadookamu bwe busindi bwa music mu Uganda akuwa essaawa zino mu marediyo mu masimu abantu bamwina mu kompyuta zebamwina naye ate kizibu okufuna omuyimbi wa kadookamu essaawa zino ku stage nti omutegesi w'ebintu agenda muyita amukolere sente so ne balaba nga tibakyali music business kati awo kwe kusala etotto buli omu n'olugero lwekibuga sinonyoba bwali andogero lwekibuga abasajja abo baali bankizo nnyo baali basajja bamugaso nnyo bangi muwaga mukutandikawo omusingi guno so nagateekagalekaali bamukulutolesa empija egakuja nagagadira afuna olugendo atulire ku lugendo lwalwali lw'emyaka 4 bamukuluse kuga esiyaasa abasajja abo baali b'amaanyi mu kutema empenda bayagala music african business mu Uganda nga baba nti omuyimbi ekitone kye kyaba eyo kontenti kwataddemu asigala atya nga amufunamu olubeera n'olubeerera kubanga yeetukkirize tugaane kontenti oyo tagenda kufunda kiruma nnyo okusanga omuyimbi oluyimbi olutubeezaawo netukyalawulira n'essaawa zino naye nga talina sente mu nsawo naye nga tuliba tukola sente ebweru eyo so olugendo lubadde bwetyo mu myaka 2017 2018 tukitaddemu 2019 tutambudde biri ali kati obuzibu bujja biri abiri mugumu nti namu abayimbi betubadde tugambye abaali bafuuse entiisa eri kadookamu abalala covid amaze okubayingiramu newabana mumabali comfortable at least okutwaliza awamu nagugamba zabakulukwala majjaku bitaketi abitekisi ajja kutegeka gende nkolera akakadde mwatya bibajja abaddangangira kuwenga wayinga embenda oli bulungi kati covid bajja nemulaba nti nammwe kati ate muli buzibu kwekutandika okunoonya gavumenti nera muzamwanukira wa Jerusalem gwe muyita chief listener ate nga ye muntu abadde abawadde obuto okumala emyaka 9 ne mumubuuliramu ebizibu mu bizibu ebimwalina byali bingi naye nga basinga mugamba renti tetukyapafominga mutute naye nga twalwayo omuntu avayanga awandika technical paper oba technical argument oba petition nti yes batute tulina copies west ezokwakwendinga covid ekifo ekibadde kituuza abantu ebina tukkirize tuuze abantu 6 wekyajinga sente bwest ne west so ebyo nabyabulawo buki mu argument yammwe abayingamu abayimbi okujja nga musaba bati batera okuddawo so nekikirabera nga kyali kizibu so mu mboozi gyetubeera nayo ndowooza mu myezi 4 egiyise oba 5 okuva 2 abagwako mukiza tufunye groups ezisoba mu 2 nga zirina ebizibu byemu byobagamba tuli bubi so netugamba singa embeera omugamba godforbid singa embeera esigala okubanga ekyalimbiwe nti oba nebeera was singa tufuna ekintu ekiri was than covid omuyimbi agenda kuba mu bizinesi omuyimbi addeyalire netugamba nedda ensi egenda ekyuka nga kyabantu ebintu babikolera ku intaneti tuteekewo omuntu ogwa intaneti okuteeka okutunda music w'abannauganda 100% w'abannauganda
netukkiriziganya tunonye ennungi eyinza otudifayininga nga bannayuganda netufuna bya Yugatons. Ndowooza era olutwalewulira there's a Ugandan sense in it. Yugatons netugamba nti omuyembi tugenda tuulanga naye mu mbeera yonna tuteese nga basabati oluyimba omukyegenda baawo yabakugu ate nga bali mumwe bali mumwe bwenyini mubamanya bakuba mumwenjo olumbya music ajja mukulekinga lwaki tumuvayolinge tugambe nti agamba kuseteme kati tukolera lwetweti so kati nkyegala okukola Yugatons mu kutuka mulugamba 100% era tugenda kuba na Ugandan music 100% era sibasuubiza nti tugenda kubeerako wajenzi wa Beyonce wange leka ofumerika n'abalagala music w'omunayuganda amusayi ku Yugatons.